Nenga temuli imu kufa. Do you know what it means losing somebody? Umanje chitegezo okuluzinga muganda wo. Okuluzinga mama wo. Ata genze kuchara ati anada. Umanje baito okuziko omuntu wo. Na ingire takeri nyogoga. Gwage muganda abaka milioni teyaleka nyumba. Walio musinga bugaga. Ne kansa ya muluma. Kansa ya muluma. Ya fira mu pain. Ne kati gokute pain y'omuntu. Omuntu katonda amuje mu bulamu bw'ensi eno. Alese abaana. Alese family. Oli wali okola video seka. Kuvuma n'okuvuma. Bane mwa bantu mwe mumanyira bayizawe. Ba tikitoka mumanyira. Nene mvoyu sebo ne mwe kaza. Ne mwe wagira no kwe wagira. Mwebana mwe kambaburi de. Nse mbawa ekizampo. Mwe mwe nabari wanoku TikTok. Tewali agenda kusinga omugenzi isima. Mani na kumanyika na fame. Bwoli ku TikTok ngononya fame. Ngononya kumanyika. Ngononya likes. Isima yali abina. Nokusinga. Kwa mazima ga Katonda muguru. Ku internet yenu. Omugenzi all access yali namba yali bloga singa mu Uganda.